His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu bitundu eby'e Kassanda gye twagenze okuwerekerako taata wa mulwanyi munnaffe eyatuvudde ku maaso era nga pulezidenti w'abantu pulezidenti eyalondebwa bannayuganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tatambudde yekka, atambudde ne leader of opposition waffe nga ye mumulaba awo, n'atambula ne deputy president waffe owa Eastern Region omukulu John Baptist Nambeshe era nga embeera bwetyo bweri tuli Kassanda wano mu kuziika baganda bange mikwano gyange byebyo ebigambo. His Excellency Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tulinabye live in Kassanda today era twongera obajjukiza n'obategeeza nti pulezidenti w'eggwanga eyalondebwa bannayuganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye mu bitundu eby'e Kassanda olunaku olwaleero. Ndowooza embeera mugiraba pulezidenti, abantu bajja okumubuuzaako mpolampola awo, bajja okumubuuzaako naye nga waababongako. Ali n'omukulu Honorable Joel Ssenyonyi owaffe gwe tulina, n'abeera n'omukulu John Baptist Nambeshe, ndabawo maama Betty Nambooze Bakireke, ndabawo maama Flavia naye waali bulungi, Honorable Flavia naye mulabawo bulungi, kwegamba bataata bamaama. Pulezidenti w'eggwanga eyalondebwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'atyo bwe tuli naye, tuli mu kuwerekera mukwano gwaffe oba muganda waffe eyatuvudde ku maaso. Abantu no bajjidde ddala mu bungi bazze okubeerako mu kuziika okw'enjawulo. Tubeebanzizza nnyo, mwebale kujja, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mbeera bwetyo bweri, akadde kalimu olukubakuba ne pulezidenti waali ali safe. Tusiimye nnyo mwenna abaagala pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era ababeera wamu naye. Bannange tuli basiimu nnyo, tubeebaza okwagalwa kwe mulina eri pulezidenti waffe olw'omukwano gwe mumulaga n'okugezaako kwe mumulaga pulezidenti waffe omulungi. Pulezidenti musiimu ate era naffe tuli basiimu. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye mu bitundu eby'e Kassanda olunaku olwaleero. Sigenda balwisa nnyo, kambatwale ku mukolo nga bwe guli mu kutambula mu bitundu eby'e Kassanda. Nsonyiwe internet katusumbuwa naye tugira tugendera awo.
ayagala kakasa.
bw'atyo pulezidenti waffe omulungi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bw'ali mu bitundu eby'Kassanda ali ne mutusonyiwe aka intaneti ko tikatambula bulungi naye tugenda kuba tukomawo.